Weewaawo bassebo ne bannyabo, nga bwe twalaba ku mwana waffe ow'obuwala nti afugikwa ku kitooke kya Nakitembe ne ku mwana ow'obulenzi obwegutyo bugule. Omwana yasookanga kuvaayo ono omwana ow'emabega olwo nno ne balyoka babuuza nti azadde kaana ki? Munnaye omulongo Kitanye baamuzingangako bulungi ne bamutwala ku kitooke kya Nakitembe. Bwe baamutuusa ku kitooke ky'embidde musonyiwe Munakitembe yandi ku bwongo, baamufugikanga ku kitooke ky'embidde ensowe. Omwana omulenzi ateekebwa ku kitooke ky'embidde ensowe. Tujja kusoma engeri gye bateekateekamu ebitooke bino bye bafugikako abaana bano. Maama yalamirizangako ebigambo eby'omuwendo eri omwana we ono ow'obulenzi. Obeeranga mukakkamu, obusungu obupimanga, ogabanga, obeeranga mufunyi, lwanga ebigambo ebyaki eby'enjawulo. Kale nno mu ebyo yafundikiranga agamba nti kaliba kata ka mwenge ke kaligenda embuga okuwaaba. Kaliba kata ka mwenge ke kaligenda embuga okuwaaba. Anti munnange omwenge bagukola mu mbidde, embidde evaamu otwenge. Kale nno kaliba kata ka mwenge ke kaligenda embuga okuwaaba. Munnange era yafundikira ng'agamba nti ne w'obeera ng'ota otwaliddwa otwalibwa nga kitonde kizadde. Mu kyo kye yali ategeeza nti ne bw'ebeera mbwa nga yezze n'eggyawo omulongo oyo kitannye nga tannaba kutana, embwa n'emuziikulayo, embwa emuziikuddeyo erina kubeera nga nzadde. Bw'eba nzadde y'ebeera emanyi engeri gy'egenda okukwatamu omwana ono. Anti nabagamba nti omwana ono yafuga omwana omulya mmere era yamukuza. Weewaawo abalungi, kale nno ebigambo byabeeranga bingi nnyo ebyayogerwanga ku bitanyi by'abaana bano. Munnange maama yeetegerezanga nnyo omwana ono ng'akula. Oba ddala alibeera musajja ddala. Kale nno yatemanga emiti egy'enjawulo n'agiteekangamu mu kyogero. Emiti agiteekangamu mu kyogero ky'omwana ono ow'obulenzi. Teyeerabiranga kugattamu bulembezi bwa lusoggo okusobola okuyamba omwana okukula nga tayisibwamu maaso. Maama yeetegerezanga nnyo omwana w'omwana ono Ssewaswa Kasajja Kazaalabaana olw'ensonga nti oyo y'agenda okufuula omwana omulenzi ono okubeera omusajja aggumidde oba ajjudde. Bassebo ne bannyabo, omusajja abeera n'amagulu asatu. Kati okugulu okutatuuka wansi bwe kutakola mulimu gwagwo, omwana ono abeera tagenda kubeera musajja. Kale y'ensonga lwaki maama yeetegerezanga nnyo oba yafubanga nnyo okwetegereza okugulu kw'omwana ono okwokusatu kuli kwe twayise omwana w'omwana ono Ssewaswa Kasajja Kazaalabaana. Munnange maama yeetegerezanga nnyo obusinziiro bw'omwana ono. Sitegeeza obusinziiro bw'ebigere wabula obusinziiro bw'omwana ono omulenzi lw'ensonga nti obusinziiro obwo bwe bulina okuwalirira okugulu kw'omwana ono okwokusatu era yasinganga nnyo kubyetegerezanga ng'obudde bukya. Ku makya yeetegerezanga nnyo ebintu bye nnyinyonnyodde waggulu awo. Mwanattu maama yazannyisanga engalo ze. Maama yazannyisanga engalo ze ng'aziggya ku businziiro bw'omwana ng'azizza ku kugulu kwe. Yaziggyanga ku businziiro bw'omwana ng'azizza eno ku kugulu kwe okwokusatu. okutatuuka wansi. Singa maama yakizuulanga nti eppeera ly'omwana ono erimu ttono ku linnaalyo, erimu ddene ate eddala ttono ku linnaalyo, yafubanga okulaba ng'alisembeza ng'alisembeza ku lino eddala ettono, yafubanga olaba ng'alisembeza ku lino eddini, nga lisembera ku linnaalyo okusobola okukola omulimu omulungi. Lwa nsonga nti obusinziiro buno obutenkanankana ne Ssewaswa kasajja kazaala baana naye tajja kukungula. Obusinziiro buno oba amapeera gano bwe gatenkanankana, Ssewaswa kasajja kazaala baana oba okugulu kuli okwokusatu tekujja kutambula. Ssewaswa kasajja kazaala baana tajja kukungula. Mu bufunze omwana ono abeera talifuna zzadde. Mu bufu bwe bumu maama yeetegerezanga nnyo omwana ono ku makya oba ddala akuba saluti. Ngambye mu bufu bwe bumu maama yeetegerezanga nnyo omwana ono ku makya oba ddala akuba ki saluti. Omwana bwe yagendanga akula yatambulanga nnyo ne taata era ng'amulaga omwana ono ebintu by'alina okukola, omwana ow'obulenzi ekyalina okukola, engeri gy'alina okweyisaamu, bingi amulazeko mu bannaye be byonna. Munnange omwana ono bwe yawezanga emyaka 13 yasindikibwanga ewa jjajja mwami ne jjajja mukyala. Okkirize tukome wano, tulitandikira wano ku lunaku lwa Kiwanuka olujja ekitundutundu kyaffe ekyokubiri eky'enteekateeka y'omwana waffe ow'obulenzi. Sigala ensonga ekyana kibugo senkage lolokowera nakaleeka kebisika. Mpagaliza ekiro ekirungi eky'emirembe. Bw'osomanga ebintu eby'omuwendo obigabanangako ne munno, anti ne munno anoonya kumanya na kutegeera nga ggwe. Abankuumire. Nawulirako nti n'omwana omulenzi ono baamwetegerezanga nnyo bw'aba ayimiridde omusulo gwafuka gulagawa, atumbiiza oba tatumbi oba yeefukira mu magulu. Bw'aba yeefukira mu magulu baamanyanga nti omwana oyo ajja kubeera mufiirwa nga bamunoonyerezaawo eddagala. Naye bwe yatumbiizanga nnyo nda ku makya okwo, nga bw'ogambye nti baakeberanga nnyo omwana ku makya ng'afuka sewasa magulu mampi oba asobola okusituka, ne balaba mwana gy'afuka yeereega teyeereega, omuzadde yanoonyanga mangu eddagala. Mpozi mu kyogero mbu mpulira eky'omulenzi baateekangamu n'omusongolankuyege oluusi n'ettutu. Ndowooza omwana oyo afumitenga ebyo, lwakuba nti ffe nga ffe wafa ewaka bwe twakula abalenzi twabeeranga n'ekisenge ekyaffe. Maama oluusi taata yajjanga mu kisenge, maama ng'ababikkula n'okubikka abo abateebisse, naye nga oluusi oba webisse n'akwebikkulira ng'owulira bw'ozuukuka naga nti gwe teweebikka. Naye yagenderanga okujja okulaba abaana be ddala ekiro basituka oba saluti akuna. Kasita wazukukanga n'okebuka bw'oti nga gwe teweebikka, ng'akubikka ng'akuteega ku makya. Nga tweyanziza tweyanzeege omusomesa w'olwaleero, webale nnyo, webalire ddala. Agulumizibwe nga atenderezebwe nga aweebwe nga ekitiibwa amawanga gonna gamusinze nga amuddembezaako weewaawo. Maama osiibye otya munnange? Kansuubire nti osiibye bulungi. Kakati jjukira omwana ono aba akuze naye ate abeera akyali era omwana oyo egyo emyaka era obeera okyamwetegereza, obeera okyamwetegereza oba ddala akola ki, akuba saluti oba ddala. Omanyi waliyo omwami alina kyayogeddeko wali mu ddoboozi ng'agamba nti beetegerezanga oba omwana ono bw'aba afuka ku makya yeefukira ku magulu oba bw'abeera afuka afuka wala. Ekitundutundu ekyo kyavanga mu kukuba saluti, ensonga nti wokuba saluti obeera otunudde straight, kozesezza oluzungu, kitegeeza nti n'omuzuulo gw'ofuga. Guba gugenda wa wala. Kati egyo gy'emyaka ky'olina okusinga okwetegererezaamu, kubanga omwana akyali muto. Omwana kimugana kuva eri ava mu katanda ke nayemenyera akabalaza n'akola ebibye, awo obeera osobola omumutereeza kubanga tannaba kufuna nsonyi. Okyasobola okumukwatako, okyasobola okukwata ku businziiro obwo okusobola okubuzza bwenkanenkane. Weewaawo maama, okyasobola. Singa abadde nga yakula nti myaka 13 okweyongerayo, acca kyandibadde kizibu, naye kati omwana akyali muto. Egyo gyemyaka, egyo emyaka babeera bakyamwetegereza oba ddala omwana ono akola ki, asobolera ddala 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 okusinziira. Jjajjange, kyembadde ngezaako okutangaazaamu wano nti omwana ow'obulenzi, naddala essaawa ez'okunkya n'azuukuka n'osanga nga okugulu kwe okwokusatu kutunudde wansi ku magulu abiri oba wansi ku ttaka, oyo aba aliko akabuuza ne bw'aba muto nga wa myezi. Okugulu okwo ogwokusatu, abaana abo abato tayinza ku kiba kizibu okuzuukuka n'osanga nti okugulu okwo kuli wansi. Olaba ne bwe tuba ffe abakulu, essaawa ezo ez'okunkya ziba nzibu, naye ate bo ku baana kiyitirira, abaana kiyitirira. Okugulu bw'osanga omwana nga ye buli lwazuukuka okugulu kuli kuba kutunudde wansi, oyo aba yeetaaga okuzuukusa. Bw'aba akyali mu kyogero n'omulandira gwakava wala, guba gusobola omuzuukusa obulungi. Omulandira gwakava wala gumukolako bulungi ne gumuzza ku mulamwa. Bw'aba akuzeekuzeemu, osobola gwe okumuwa mu magezi ng'agugaaya.